Ojja kugenda kuspendinga sente okugalawo ekiwundu kya boda kw'oyo muwala paka naawe olikkiriza
Yerwachoba we Yerusa katonda fene atukuranga tu beautiful as we are. Mwaga sajja bayo mutuletera mwagala nyashi ne tugula obubina. Bwekagula gogende wo. Lero togere ku mazima bagamba nyashi is life but reality any store ya bi. What does it do? What does it do really? It's stimulating. Aba bibuti abo bagenda mu buto ibana. Neda babi neda. Ah, tu lui as pas Bina kwa gazati. Nenda. Tu as la chose mindset yomu tu fetumani ti tuli principled towards this. This is good for me. Mange mbane mwenja kala katinze nze se gomba mukazi nga mwelu nganzo. But I didn't know that my mother was a sister. I was a sister. I was a sister. Kati we tugenda nga tugenda oloza kati fe bantu za desinge cho te chaliwo chirinzo kujja kati chaliwo kuwoli original mweru nono ne besikiriza ne bazala fe katonde atukolanga tulino kwesikiriza katojja sanga ngoli jali nti mudduga bunne nga ne oleta nzo mwera gamba ze simwagala ne ye, naturally we are meant to be like that. Osanga katinga nange ni mweru na ingo mwalo wa mweru mtunga inga Uganda wa kufanga ni katala. Nyata mune nda, unalima nyumo mwagala kabira. Walo kabira zimu bangamba katinga, I don't know whether it's true, ne bangamba. Nti kabira mulimo zimu katinga abanyarwanda. Mwa abanyarwanda ngate bagala abanyarwanda bana. Katine nebuza, katine mwabu muli. Anti bubamu, buli wamu wali wabantu abasigaza ebera zabwe. Kati mufe edda era kyekituufu abasiraamu tuwasa abasiraamu bannaffe tetusobola kijjawo kubanga ze sirina ngeri ekuwasa nga toli musiraamu. How are we going to get married? Tulina genda muzikiti kenzo nze simanyi yeyo musiraamu sitayiro ye oba yakyuse yamanyi egye yajja irimu ye naye nga omusiraamu okukyusa omusiraamu nze sirabangako emyaka gye nkulidde omuntu bw'aba musiraamu okumujja mu ddiini kizibu nnyo. Omusiraamu ayinza okufuuka byonna n'akola byonna naye ng'okumujja ku kiri ekituufu sekiriiyo. Ne olijja nga gwe muwala wa pulezidenti nfa musiraamu gw'alina okukyuka. Love is what I put. What is love? Love is love. Explain love. Love is love. Believe ya kweli. Ajiri miyimo goya garajite kaku. Love nyinzo kuba ne love. Wakati wange ne mutabani wange. Wakati wange ne sister wange. Wakati wange ne mama wange. Wakati wange ne tata wange. No, you can also be. Bila la sumbu wa bila la miimo. Miimo zote nira jeju wasi zavana wa wasa. Yeah, bala wallet. And all our generation, they tulim situations. There's no relationships. Tulim reality. Situationships. So mbaza wallet. Ndizi ni zote nira chidodo chino. Mbaza dodo kola mlimochi. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one.
The bond between the two of us. Because all of the vows that people do, cutting out church, when they get tested, that's when you get to know Tichi. So it's not a twatch and a single chene when it's a pakarero. There's a net dodo twayagala. Netugenda ne tubeera wamu ne tuzaala n'abaana ndyoke ngende mukube embaga ewaffe tekiriyo ewamwe basiraamu naye abasiraamu abaganda bakikola kitegeeza abo awo obuwangwa bugenda ne businga eddiini kati nze dodo tetulina tutandika kutuula mu nnyumba emu nga tetukoze nnika tusokera kukitulina genda muzikiti waveeyo ube wamwe wabeerewo ba witness wabeerewo akumpa either nga muganda oba taata oba bogwe baba wadde olukusa netukkiriziganya ewaffe obufumbo mu basiraamu tukkiriziganya nti ne malayika baba bajulizi buli kimu kiba kiraba that moment awo kati aba afuse mukyala wange bino ebyokwongerezaako simanyi twambale veil masuuti eyo parties ebyo jasi bino okusanyusa abantu bino bye tubaamu show but eyaffe abasiraamu reality nika nti niwe yankubadde kino tetusobola okwafoodi nga kaŋŋambe twabadde ne buno oba ttende zaffe nga nze naawe tweyagadde bazadde bo tebalina kulemesa balina kugonda ne tuyitira ku kino ekyaki kapo y'abayimbi eri otwayi yainsistinga saka kwogera linnya nti bannaayo omukazi namukubannika awo ne bagamba tekisoboka kumbe nga bamiya bali bafumbo baddala kitegeeza okkiriza no sex before marriage sekyo olaba omuyinza okikola ng'olwokuba olaba everyone is doing it mubikola for fun we are not perfect tukola ensobi nyingi nange mbikoze naye kati nina time gye natuuka nendabanga obulumi obuva mu ebyo kubanga ezo ffe ewaffe sins ziri okwegatta okwo nga temuli bafumbo kano katayimu kemumala nga mwe mulaba nti muli mukwavinga fan katono okusinga ebizibu byogenda otomeramu ekyo ekintu ekisooka ekyo ekintu kireeta obwavu kummwe abakikola we mba nkusomba kati logi ngenda sasula sente ate ogenda kuntwala wuwo jukira fena tmukuzanyakaza nange zigenda kuleeta waffeinakujjawuwo nzija wuwo ng'omusajja ateka byagala lwaki ntwala mu logi woba onjagala anti tuli mu bya ebyo eyo sin ekirala ekirala ogenda kulaba nga ono gwokikoze naye alina omulala gwakikola naye ati nange asanga okitegeddeka bulumi bwe businga mu bintu bino okusinga ffe olaba time kemufunamu ako okunyumirwa ate katono nnyo okusinga ebizibu byogenda okulabiramu kati nze muzafa lumanyi akwana abawala nga mukaaga mulundi gino leero kati ate owaffe Eric ate Eric ye ate olaba abo abantu abatabeera mu makamera abwe ati abantu balaba ffe abakkiriza okufesinga kamerakitegedde ebintu byabe akutakuliranga ku bannaabe abo
abatu muzamu kamera abo bazibu wagenda kutabatu editing baka jam muzafa a nzanta de ku live ka chiulile muzafa la ina mukaga yekwe kanyoyo muzafa lu ateka nze wano bwati yena akwanile eri ye na sigala wali kuandika mu video muzafa lu kuoni ndachendalaba nti bwe bwe mfumbira tubali wo bino nti ate ngende mbere berefe kababiri bera nakwera ne family mmo ina that togetherness eh twagala nyeje sindu na it's not a problem, it's about you too. Ekitubeza mu family is always tugenda tukatuzale tuchakola tuyiya kati abana ani agenda kuzanga abana. That's why we keep ourselves within families. Because you know, is the solar question. I'm going to abantu bavaako videos abakozi muziraba abano busungu bwenga yenga bugyeri wala na courses on one. Yes, but if they always to be around our families, because Malaga never they are always baffling nyumba. Tunaye tujja kukalo tugenda tukawamba ogenda osanga bifamire family wetu tu kati ne wendwala ninasobola okundaba ekiro nti onaali bubi bwayagala okubeera weka mu nyumba bakusanga ku makyo otadde kati watyanga Uncle Ram njagala kutwala nze nkuteeka enga entinda tekirina buzibu naye tosobola teekawo mbeera nti oyagala famire yange wuwo fe ekyo tokituggyako nti gwe wagenda okunsanga nga yava family gwe sawa yonna ogenda fe omukazi n'emmaali tekwewaza baŋŋanda bo bali Katonda yabakuwa nga bali designed to be with you for good but gwe omukazi sawa yonna ogenda esente wealth sawa yonna eggwawo. So when do I have me time now? Tubatu inafuna hotel. Anti kati zisitya ayagala bikulire. Nenda ngamba kati bo bobera ngo yagala kufuna kamicha. Mabalibo bafuluma family abagala na bafuluma. Nenda tubira mayu chovola twagala nyama yumba gaba manene. Abuloma ina privacy. Chovola bado uri bobera inokola. Chovola batukola nyo na tuzimba ne tuzimba nge mbiri nga twagala kuba mu mansion nga binene mwau kana ukana na inga nga mu wemulira nga musinga nawo musharinga nga madiro wega tune buli omuna aba ne TV mu room ye ntigoenzo tula ne mchala ne mulabire. I'm going to go to the house. Ngasinga nori boyo gerero bubu. Sigwa kupanishinga. Zenzikiriza obulamu buno, wenkera nengamba kino kibina baby kitamivu kale kikazi kitegera kisiru. Katonda tajja kunzikiriza kuva mu bulamu bwensinga tampisiza mu ekyo kyembadde nkuvumira ggo kubanga. Kuno kunsi kunsi fenna we are kustana tukologa. Kati gwe tosobola kungamba nti nze oba ndi different from you. Tuli mu kintu kyekimu fena tuli wano kugezesebwa. Yeah, true. So we tuba mu mupiira guno gwe tuli mu guno. Nti ekiyinza obuzaabuza gwe kiyinza okubuzaabuza nze okitegedde. Kati nze we criticizing gwe. Kubanga nze nakyerabirako kyatuka kunze edda nali nga ndi staunch nga ndi mukambwe mu busiraamu kumbere nange bye ndimu sibitegeera nga nze neefudde omukambwe nnyo sisita wange yafuna tatu nayomba ne mugamba oli mukafiri biki biki ne kayita kameka nze nafuna nene n'okusinga zino kati wano nze wenayigira never judge kati liso anti bagamba obuvubuka bulinga amazigo okyala tosobola kuvaamu nga tegakwokyezza kati wanonze wanzijukira obuvubuka wange obubandabe nakolaakolamu baidawo abantu bandabe bukulu naye nze mpise mu life eza buli kala
Enzo okumbu zate sitakoze. Really? Mm. Bade mu life ya buli chika. Ne yokola mukana. Si. Oyogera. Ntende mukuru just natuka one ntura nene buza na inganzi njagala kuba muntu mubi kunsi njagala kuba muntu mulungi. Why don't I just be someone nga abantu banyumirwa mulaba? Why don't I just become a happy soul? Nende kera okutambula nga ndabona gangster nembe wala nenga mbaina. Wali mupu. Nenda myaka. So mimi mchijo wakola kola kwa ungota ni kanoga amani. Mwenzi jikila mungu na umuni minagukula. I can't believe it. Nakula nga kwa kazi. Wakula? Sure. Wanditi mukanga wane, wane pikira. Wasitekera. Bambi bali ya mchiku. Wane mwonsonyo wali mbuka mwonsonyo. Beyakula wanange mwonsonyo we. Hey, nime nari anga kebi ya we. Nenziluka wane msasire. Nime nari mwona. Kukame nari mubanda. Mbandage. Nse nga nari mvubuka ngambe. Ukutani kila miaka kumi na mwenda paka wabili msavu nari. Bad. Wow. Eshindeza wabela Yesu ya diyo kuchuka. Uo ya gala gwengo muntu. Gwe, gwalo uza. Kuchuka kwa inoksala uunga gwe. Si, nti, ate, si, omutakulimba nga, nti bina bebe ogenda kera. Onemeleko ngomburi dirambo nchuse. Kwa tisi kwa nchusa. Kuchusa kufeli Allah. Ate nange nga muli mutima daba. Nchaka. Nga mbe mbade nyo mwenge. Nga nange nja gala kule ka. No, kera kwa gama. Kari ya chila la. Mena ni mabasinga, ngabe kubebe tune besiga. Hina. Ebi mibera bichi. Hino ya ritemporal, hawa kazi wa kilizi. Wala wame wafe. Hawa saja tetu kilizi wa kwe decorating, kwa mbala chains, bangles, beautifying. Ne waluo ebili kumukazi. Bamu kilizi wa kwa mbala nga wala golden chain. Maene, oino jisasurida, it's not for free. Ewafe tukiriza gold. Yanyini, yanyini. Gold aliko banyini ye. Oino mutolero msolo ulimaka. So you affording it. Obo sovolo mugula tewela vila musa suri. Oino muga vila kosa daka. Gold aliko msolo. Ino kubango wayo nyo. Chitekeza muambale nga nao labo tuse. Ozo msovola. Kati wanobo bambi kwe kubela nga be. Buhina beautifying. Ya mbabi kwa msaji ya we. Netoto kwenye ya kutujimaze awa chota la bagea ungambia wakazi katuwe madi inlo ndibange ya katubanda gala ontuwa watu embele kwa mwakulotia echo chibao embele tuka oluso inzo kubanga sigwe mubi nga bagave wangebe vavyo vano vanga guata sumbuye vano kati chwanti awe tutukira netu ya ulamu ngembele weso standi so kulavika Nenda mtu kana muga nebe nyinyi batuka ne akira biko kubera wa mukati okwafe kuganya ne tulo katandiko kwesetinga part. Okay. Era bandaje bali ngate babera wa muna families. Sabali bakumenya kumutima sezo bade player bade bakukwana kwana. Walu ya kutulana kutulira data kya menya. Te amenya mtima goka. Ya menyera ko no mbiri mulamba. Cheja bawo. Ya chaya. Anti kati mkazi mfumbo sola mobi. I don't know what I'm doing. Setback. Nambale cho ndo chitachafuria banga chi. Na mimi kwa mtima atenze na mimi kana mimi kujabanji. Era mbadenge na chi. Na isegali mana baba abantu abajanga bali serious.
Wallahi ni nawa wala bentula onengamba kati ono bana menya wachi ya janga enali serious daya yali muko menya balala loza bana yali wechi twisigalanga ngayajira mba time yange ayaye ya janga nange ndi mukozesa bilagalagale no mpulira fast manyi undu muntu mazina ya miaka kumbi mukaga oli na janga zunga na bibi na atomero kibanda nange zava ko singa sichaina sirumirirwa muntu pena remorse nange nabaisamu bali abalinga munana atenga wezo nanzi kula gazali namba ngazimalayo nenga zetonga nange bano bona nyesa zuri bano ba sister bo nabaisa baneyo ndabanga nsonyi wa bodimo kumuka abwa abana babena atenga bana balunji ba family zitegereka nenganze ntabuse tona bakwetereza I know the rebound is why the world mutufu bosanga mutu patana wonda chibawe cho obolo zato na ise gali mbana babenda bo tereshigeza dino ndoka kati chatuka chatuka nengamba chino chenkola chikola baba chikola ba sister ba how die feel kani ndio kantandiko kukatana zeka nenzilayo walau bea wali wetu ndedeko oba wagamba katogena bano nyote na mene na batumasa gina wede omuwala anti omulido obuta isamu balala gali obuta ndiko kusike ensigo embi mu balala tetugwa mu love simple as that tuina kutandika dimbona dinewe time di anti kati ekikulu olaba kati katolaba nga wenchi semo mula nambuza katona ndese okole njya kugamba toli mulwadde gwendo kwa no mula nete kisoboka waloka attachment ko bana ko ku munno limbamba de mwemanyiride nga mwafuka chintu chechimu eh mbele is not easy sasegezo ina kudamu kwa nango manyoli ready very ready era kuvanolo zisibira nga ko serious wana malokola akolobwa abanda katuwe nadda Ngabu njogera ngasoka nenebuza nokwebuza njagala muntu katinga tugenda naye mu bufumbo. Oh. Njagala munange gwe tunatula naye tuzala abana tukole family. Kino ekyo muzanyo tisina de kintwala. Naye muli mukamula lisimanyo wa muli deko. Muzafal. Wasi bien. Zero bebintu byo. So right now oli mukwetegereza oli singo wetegereza mpola mpola. Nkwana so isi. Eh okay. Nkwana. Nene nkwana to soso bora kunstinkana. Chisho. Tokerele yo mabadi paka mtukenda wetu sobora kubera wam. Eh. Relationship ya ya moya online. Ndeza sana kusimunze. Eh. Tulikuwa ngatuende kina online. Ndabe reaction izo. Eh, shikana shirunjo geze so muntu wa. Antu simusinganye. Yeta na mutaba sisinka nambo kati online. Bina angwaga nembera nga mwogerera ku simu. No testing. Ate ku testing atikati ulira. Obunyibu bomu. Eh, wali ntizikiriza ntusiri nawe you are not going to sim. No dan, like you want to test them to okulaba. Antu katogena ogena chigiriza abana bagene basabe bunodozi bwawe nga wagala kulaba ko. Eh, yeta analabanga testing igo chotegeza. Ndeka ndeka sichetegeza. Wange. Yagala kulya akotata. Jangu wano abwala bokwana bukula. Abatakala kulabira mu kamera. Yo mu rasta adus. Neburu wonda ba ku boda mane muzafaru. Oh gono labanga na yo yo mu rasta. Yagula pichi ya tutamvugira ko director ta yakowa. Nchema namba. Mimi na bantaba mu. Nga yakala testing. Alabe. Alaika alabo okunyiga ko. Your patience. Aha. Ifoma wa. Abalala mu ya kula mu. Onzabe ku sente nkume ndabe gona reacting otya. Obanze nzije nkugambe katenze nechi zibondabe okwokola wote. Zeno bankukwane ndabe oba. Nsireke muko. Omwa silent treatment abo bakola. Aha. Omwa sabe noga bagwe mala week ngaso kubide bila izo kunonya ako katulabe. No linda you get. But then others say it's better never I know temptations if I'm watching better ko kono mtu katono nyo before you really commit but that's when you get to know someone for real wabochi kola katinze nakujana na sister wangu noli najana wa mganda abwe tugende ko nga abantu tutule tunyumye ko ngolu nako banga bana babiri bajja bale mesa
jukira buli mwesembera stand abali kumpi paka nakuzino nga wegendereza nnyo wa nakola obuyaye nembuko wa dodo teriyo testakoze so tutegede so partners are about testing it labe over we should test it to tuke ma stand miaka jok testing ago tuve ndeka bandage akirembedde ko nyina yebanyaga agala kuddamu ebwo akusata akikubuuza tukitwa akikuddamu olaba kangula mazima yebanyaga mazima olaba nange ne dodo ye tuli ba top please nafe te tuli ba to aliwo kati aliwo ba Gen Z aba Gen Z balekete tuli ayi kalika ako nafe tuli mukwese kwa to chimanyi nga feba kadde ba kuno kati yes kati bani aba ino chikola kati mamuli baleze bileka bulesi nani banya aba ko mamuli ne mu life muli mba legend gwe yali anyumiza batata baffe bye bazaako mama waloma wa vibe nga bajja ne benyumizaako nti wawulidde bina baby kayayogedde ku radio nze mbutya bina tebanaga bwetugenda batamutegera babanye waliwo ekyamu babanye bando kinakasiba wano era wali otolayo landedi waffe mugambye bina bebyagala akulabeko tula era bazukulu Gwene zali mwandi efunye ne mugaye mukugula osoma masomero ga nasale mubere ne mulabira obwana bulungi bwansi bibiri ja by the way emyaka jyo naye bibiri jo jicha jo mito just mwina kasi mugena mugule zidildo mulema tuno nyamu ntondo ah bigana zidildo Anti katukira weba ezayo yale agala jitumya ndo nera kutumya ulira yale kumpe jitumya buliwoba ngotuse myaka jogeno nonye bigambo bantu besonywe kubanga nomvuka gogeno funa yacha arizoninga acha inebyo kola oja mu aja kogere chikamba to munyigire ulira katugo yagala ochaze tata wabana bonze nemekuba kone kenjo mbandi koko bamusaja Se bya testing abya so nyi question a Jesu nyi. Eh. Ale nyama bisi. No baraga mche muide ko temptations. Okay, the fact that I think ya wona na ye wale bizibu mbuko kati ufu. Let me start dating him. Na nafuzina abana balwadde dodo. Na nani puli ambo balwadde kitufu. Batembo abana bali mukuva mino olaba. We bafuluma mugwanga ne bagenda mezi ensi. Kato busungu bwabo okubonerabonera eri baddamu kweri akati endwadde bazikomyawo kati olina janga alesa ate na nze kati endwadde bangambinde bulwadde buli mu biyumba kituufu eyo abaana balina akasi ku social media kuno kituufu olaba abantu bakola social media nga bali sisobola kesi gaako kantunze kintu kyenkya asinza okutya ku nsi kuno y'omuzungu na buli kyakola Njitege ya musiru agamba nti omusajja agende bake n'omusajja munne nze mbeera awo nga mpuliriza gwe. I know. But you have to anyway. Obuntu obwo. Nze sisobola kwesiga kitonde kizungu. N'akamalusi yano. Bwe bali mu kumala wensi. Ani yaleeta COVID yatandikira. Era babikola ebyo. Siriimu ani yamukola. Bera bebo. Gagena ne bachokole njima. Kati nzo kwesi gomuzungu ne byakola kitono. Kati no bera. Abasira mutuli guided by the way. We are told everything. Njitega but I'm still ne obango gena kufumbira. Ko ino gena ne bakukebera. No gaba kamene gagena kubima byo muzungu. Da jakebera na enganze mentality yo muzungu yawange tekola. Okay. Kale condoms nazo tuzesiba. Kati kondomu na mzungu ya jikola nga wiponi. Nze simanyi na muntu ya kera kumacha na agenda ye kondomu. Go walio ya kulwanisa human race. Anti. Bando beba siva nga basi vomo. Omanyi abana be muzenga muta. Katonda ye ya tuwa ntuna kuzala tuwele gono siva nga.
wala nze yakola condom yetagasibwa. Mubanda batugira muri mu condom. Nenda. Nenda nze nkubuya lya. Naya funda ko kubatugira omo singo kubaleta ku nsikuno. Fe abafirika ngafe wano ne twera bile kya fe singa twatandika tuli balimi fe na singa tuliyo mwavu wano neba tutendeka kuba mukozi nengenda kusomero neba amonya abonya bulunako okunzu kusa ku machao kubi ekikalo ontendeka kuba mukozi kati ngenda kuba mukozi wawe ngendo kole mirimo gote gulindo mirimo jejiri ne mwasulo mvuna njote mukyali responsible mirimo jiriwa mirimo jejiri funino mirimo gwa office zera soma TikTok to kutosoa kula mu office to tola TikTok nikubye chikalu ku TikTok onyamba la kanzwe eti ntsawe cyane ne uri muzungu yatua mindset muno kubye chikalu mbera ne chikalu no gena mu body room nze sikera mu town ngenda kumukaga ne nyuka era we mzafara kimanjwe itaba nyusi nenga sente ze mfulume nazo mu kibugo muyaye za gobedde omweza asomi eh tukirize tugane reality of the world now yeah now Omwana wa social era mwabali abajoga abana bo ku social media muri basiru abana basinga hamaje mirundi 10 tonyoma nga tolabo to lino mulabo lokuba abasesa ebina bintu abantu babikola nga mirimu bakola sente people are getting paid here yani oyo atuka wagomesi na kwa hagari na bachala mulaba people are making money. Kama naye afna said. It's all about gwe ngawo yogera na abagala business. Go kirizo kulye mitwale 5 10 well and good we zibaji kolera. Nare baga butono tono. Yukira. Boera. Money is all about numbers. True. Yes. Boera butono tono. Boera no. A number zenyine number nti nsobola kola video abantu mitwale 5 ne bajiraba. Mami mitwala atana wa potential buyers wa customer. Yeah. Wena business of it aga. Kati no nawe gogwa sobolo ku raising numbers tokiriza ngono wa business na kumanyira. Ayagala kuwa zana diza customer omneda gwe mulage eri gundi amanyi go. These are numbers, these are potential customers. Kati go otunda amazi. Wano ndi wonze ne dodo. Nayo ina dream yo yagala gatuke pake ebusoga. Zemba ina okuno abali ebusoga abali. Akali baje kugamba. Asi twala ye comments. Abantu comments ze likes za badento no chokana yera bila ntu wa postinze ku page yo ngabantu bayita ko ngabolaba. Echintu kino bwo kitaga mu camera bo. Renzori simanya wa mnansa sura. Omuntu olabo bulango bunonze kankunyumize ko story yanyo ne Pepsi. Pepsi nga nchali muto. Walua akalanga kali ka training akali ku TV nga tekavako eh miaka ejo paka lero sitela bidanga kati akalanga ka Pepsi akali nga ku TV walua sister ne brother kati yono brother na akwata chupa ya soda nga genda jinyo na teka moru seke mukujisika watu kali ka last drop akasemba ya ingira mu chupa okajukira akalanga omulenzi omuto ya ingira mu chupa ya Pepsi eh ya okategeje in fact ka fascinating nya bana na ingira mu chupa wewe bati aha mukubanga bwa kati nze nalinywa soda nganjagala kala strop manyinge nda ingira chupa negwa ne sala wanene ko era Pepsi mbabanga ya obulamu bwange wallahi the reality ye was about money ndipaka lero yes wow paka lero obulamu bwange buli stage don sugar buligenko zeko na yachi mani ninja kuba okugambe kati ah umubiri gula kinga sukari soke kunya kanduka okubera na amani Newe unye na ya veri ala vee manange sinache ndinga sobro kunyi makarangu. Na inga ninyo nengo vukuru wakwe Pepsi obani ya jikulide Uganda zisimu manye. Ya tukenda mumanya. Ne, vampe afazale akarangu. Kajikida akarangu hako.
katize ke kande tire nkovu nali mumpi kati nyemera ah. Kuchupa neda wansi jukira zali zanda biramu ekuba bwetu yes. Okuda ya sarawa kubaka ku TV toka jukira bila ku TV nga never come even the next thing and jagala still just kunywa paka leo na soda ne ukati walio yingi amani bantu bameka ate anti kama salata ya yingira ngole wa TV ya musala era at least banza suru lwe mkovu yangu. That is the last question from me. I'm not sure. I'm not sure. Bagala said. Hey. I said, Bagala said. Auntie, Nakamba, life. Balancing. Life is all about where the Mali war. Life is a mother. To get auntie, mustaches and Yawlo. Yaksanga to the mother above who have a gaga. So now wait a gamma. Ah, exactly. I had a number of Joseph Colum Jotra, where you get a way of Funa Ali Namiekozo over higher class. Okay. Nenga Boba Ziga, but all over the city at Ziga, which money? By Baggaba. Oh, so our total about Tona. Hey, a Jacu Gulabrich, go Mangazina. No, no, that's in a Jacu Alavo, you know, I need a man beloved in the covering. Love and I to kid is a mulab. Katenze kwa magaro jisi ndika msajia wati. Haa! Jee ingi na emu. I don't know why. Kwa tukesa wifi ya mwe. Kani chekala kuhuza. Mm-hmm. Manuwa. Kati wame na mwe. Ah, wachote na wachari lezi. Hmm. Ewe penitubili emu. Kati milo tutuwa okwa. Ewe nzo kwa wabikola na echi lecho kuchari nsikoto chidi. Jumita ila shiko. Waluwa wamu wabachiba igiriza ba na bazenga wakuze wamu nebana. Na bawalanga babiri munyo eh baba baba twala nenge wa fit it doesn't matter mama it changes nothing muri mutu meme eh atoge na kweba haumana aninga te ba kusalama mhm oh it's good day wa fit dozungira yo so we is good wa ishukoda dozungira dozungira muzungira mbachota ichikisa safe kwat ndimba te hegala mchota. Safe comme Islam, what you want? Kuwa la ba, kula ibu ye, akantu kwa kachi. Safe comme Islam. Nida, yaka kwa. Yeah, isa kwa. Safe comme Islam. Akantu kwa kachi. Wow. Yaka andaga kwa ibati, tuwa kare, ya natakala wa kwa kusosho bibia. Oma ya kwa ya, kwa laba mwondane ya kura masese, kwa wambu weka, tiote kwa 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 Nangamba chini fana ni chweleza sugar mag. Guwagano tunula yu. Nemati ya. Naisinga kala wabi. Nga ula wabi ya kwata. Demu nange vyevyo. Hee. Yee. Che na chila. What else did I hear about our chotala that I would want to ask? So to impress our chotala. Evi kere diya mwevi fuka. Fuka? So chotala. Evi chudo. Ha! Evi kwa hivyo. Hee. Zai siaga wulira muja. Ah, naja kana chiwulira zokatekene simu wansi. Wanji mama. Echigere chibachi? Nevi fumbuka. Nevi bachi. Nze mbanyi. Nguwa wulira. Ari kati wulu agamba webiwa bifuka nevi bachi. Ove biente, ove bachi. Kati awata bagenze mu real mundale ya majini. Fa bantu katona chuka tovere nevi gredi embusi. Hey, yo, ah, che, katiche manche ya uli lakote ya chibuli ya naebu ronji. Nafe mufewe njini. Mm. Waluwe ngambo, walu kapati kebali taba bulush. Mm, mm. Mostly by originating up from Iran. Waluwa alugamba mbu kukurokta na wamele o mchida. Mana it's not true, eh? Wow. Na this bantu, bigambo vya bantu. Baja bateka. Mbili watu weba se? Kangubuze. Mbabera mbuguliri. Mga, ogeno kula banga. Kwa cho mkono kwa mnegu wangu, wapaka kuswitch. Ah, katewe, alia, ama antege de Sefuko jiaje mbozi. Sefuko ya tula na muli wa miranga mchota. Aba kufuga speedy. Ya mwenye mize vistole, katie ya atabi piki nga bulunji. Sefuko tukena tula obude. Wabwa ya gali mbozi wevi, kyoze kabaka. Walue chita wacheba ita Alf Leilu Leilu. Chogerezo story wezi tu. Na yenga. Zino zi fiction. Zari woku. Kuwaba antumbozi za kinyumi yangu. Enaka tinenda niko baza nyela skiti nga zidia mkataba hako. Mba mdia kumpa sende mkore. Ichigala mbuwe. Batuka mdisenge. Mmera mba batu fila.
Batu gama mkusoka nte tulina se tusobola kati ate katu wakala kubatika. Mwade magala kujewe vienda sima kia wabi na rinje wa sima. Mbuza. Anti kati nzeni nzeni. Msae mdavike kwa msoga nzeni. Msoga. Anti mwade ya kachuka. Ne government ya tugamba teriyo chigamba mchotala. Gugulo msae gwa kutavika na gogwe gwa mwenzeni msoga. So kala bainda kala wetu. Otandika ngwangwa ngamba nawe totusumbwa ngambuzo ya diradaka izi wetu wekola mwinzi okuba mbadde bananga mbadde nkwana gwene weko zani zirako ngawoli sokati nebyo kulumya lumya toyagala ate nimukatale kama ate nekoze ani goza mwe njali mizanyo ya primary nawe primary tuta amanyi value ya pe kulumya me miezi mukanza noba mwana wa chogoba Mwachikola mwana wa. Mwana. Yuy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 
zaachikidia abusoga ah bachotala kingdom ya bachotala teri asobola declaiming as of now by the way zari warumenya msajja mnango mtima kati kingdom ya bachotala nje twalideze kabaka wa bachotala akileminga nja kukuba Kati wali okusanga ex wonga yabadde agenda okukolako interview ku passport oli ngamba ajja kutyo mumenya abaana babenga emitima oli musinkana mukafu akulebesa passport mpaka oba omusange ku airport wali ogenda okugenda omusanga ngali mukafu ate nga kalina akantu keweetaagayo nga kali kankizo mu life yo nalyo kakunyigiriza tumenya abantu emitima nga twegendereza oli musisinkana enseringa sineya mchere tambra we david kati fewa fetuwala jeze nawe tulantulira kusowane odwaula kuli bakuzivu nnyo temba mulira kugundi temuyomba abalira kusiniye mtemuliyomba atenze nti wako obujulizize namunange bwenze naye kuva butonga tuli awamu tetusobola kuyomba bamuyitaali atana bakutte tetuyomba ekyonga kirungi kimuyinomufunamu obutakkaanya tekiriyo nti neojango ngambaze kwolite tuyina engeri gye tuba muba kintu kimu jjukira tutandise okulira awamu nga tuli bwana buto Eshigiza ne mu fumo tuberenga ne soani emu leka kujuza mwagala just kusanyusa balabi
oteke sowani yati. Oh. Eja zeba eja kuma ntinamba muyombi. Yes. Sawa yokuulia mja kwesinka na nga mwino kutula wa mulya sowani. Mulya sowani. Ha, mutubeda mulusiriko ba otukola tya. O njajiria. Njajiri. Enjalange eruma. Nganzira. Emere. Emere gata aba. Nganzira. Emere gata. Mm. Abakazi nga muzira azira naye muzira. Muzira. Omukazi azira naye n'okwata mu nsawo ng'anyize n'omuwa ssente asikwata. Akyo kitufu, kyo kitufu. Osobola zira ssente? Olaba yazira bajjo n'asobola asikwata. Ankwama bajjansa bule. Wamba oyo obutandise muveeko. Ate wamba yimanye yagenda mu studio nga bina mwetegeda mukisi nga leku mukono. Yampekinze. Mwa abamanyi bange bero bakupekinze. Munnange kitegeera. Banaya, galabi, mueva el caco.